BBC yavayo nekola documentary ne documenting at least the three killings neraga bani habatta bani habachikola police vehicle obe motoka ya police patrol kane bagiraga ne namba yayo nabagiriko ne bazuminga ne batulaga ne namba zaabwe kumasati nefes ani gwe bali bavunanye Museveni ekinene kye yakola yagula buguzi mirambo ejo ndoza buli mulambo yagugula oba milioni 10 omanyi Museveni ha alina price kubulamu bw'abanna Uganda era amanyi nti ono agula bukadde 10 obulamu bw'ono bugula bukadde 5 abamu mafaya naye n'omuntu eyaleeta abantu okufa ekirindi batyo Robert Kyagulanyi Center mu aka Bobby Wine aliwe awuta supu wa nkoko eno bw'atalaga mawanga wanona wali for his own pleasure.